Geopolitics timuzukulu ye love story ye tugenda okusasengana bono jiwo budde mumaso lojo kutegera ejeti okubanga love story eno tujiwa domutwe ogwa the duplicate muzukulu duplicate chiringa chozemo duplicate chiringa chichupuli nenga muzukulu yewe chichupuli tugenda kusasengana love story jengendo okulondera mu ekintu kimu the love the sexual relationship between omwana ne kojawe njogera ku koja kitegeza anti koja bwemane na koja wange abera brother owa mange bwemanga ndi mwana wabo wala ne wabera wo sex relationship wakati wange ne koja wange what's that wono unzikira love story no mubitundu ngabina Ojja kuba otegedde ky'oteekeddwa okumanya ky'oteekeddwa okukola. Nkwanirizaako mu show eyo olwaleero. Of course nze Sozimo okuba nga nkwanirizaako okubuuzaako kwagaliza ebirungi ebyereere Mukama ebala kunkumide for all Adventists. I want to say Mukama mulungi for all Christians. Njagala okugamba nti enye lya Mukama ffe lyebazibwe. Eri omuntu yenna yenna ngoli mukulaba channel eno na dalango ali muislamu assalamu alaikum walwo yansubiza okubanga mpa ekirabo kyange kijuisi kyange kakati nja kutandika nga kuogerera mu sulati olwokomanya nti nze ndi serious nga katoga katokotanga bakasirira thank you so much for being part of this show part of this family ku alternative show tuna country boy ngat kuba country tuogera ku baba country Uganda baga mambo Uganda country abira kadonka but we tugende ebwe of course country tumuyanga abira mu style kali yao kali soft ka warm ka chikungu ka chigagga ka nja kwegana yogera ngo payiriza tinanya bakazi okukola aolimba omukazi akola yawe bula nnyo buzibu Omwamira makano olabiko kugambirwa naye nga bwe nkugambye munti eri abomu ekitiibwa ky'obufumbo kimulema okukuŋŋaanya gwe yandi muyambyeko obeera okutteriri owalejjalejja wafuniraawo naye omukisa kamunye bwagwa mu ngoko zo ng'oyenjedde asomba n'enkulu eno najolojja ebika naye bw'oba okumpikaawo bw'oba oggolako kamunye afubutuuka n'azireka bw'atya ejjinja omukazi okumwebalako nti nze nnyini ye ngali awo omulengerera ng'asiika enva ekyokulabirako ekirungi bw'otambulako buli mukazi gw'ogamba kumpyakkiriza kale gwe mmatiza nti owuwo bw'atambulako akayanya amugambyeko batta ekyama kitalo nnyo laba bw'akomawo nga jjasira naawe n'ojejemba nnyo akuliko emirimu laba naye bw'akiggumizaamu kkwanukula tinvuddeyo tukoye nnyo gwata obwenkya kuba erigenda emugga mbeera sikututteeyo nkulaga omwala naye tekitegeeza nti mbeera sijuye bw'ogenda oyitawo enkulaze era olabayo sigambye nti omukazi akolayo aba mubi naye nga n'okumwebalako awo oba olimba mpozi nga mugenda wamu mukkakkalabya ne munnyuka ne muddalumu awo okyamulina naye bw'akolera ekkololo okolera entinda bw'akolera ekkololo okolera entinda oluusi muwiina omwami okolera ekibuye awo ndirwawo okkakasa nti naalongo akola wiiki neggwako ng'akyakumanyi akujjukira lwaggulo nnyo bw'aba akomawo amaze okusiibula soze eyaguza ekyenkya kati nzobwa ebbuba eringi kandi enfuufu sijja batonera mukazi nkuuma olubugo naye sikuganya oweewuwo bw'aba akolayo muleka akole kale muleete ejjamba olyokoola mulenga kiro kyokka amazima bwe bukyosindika gye bamwetaaga otenda omwoyo byebyo basajja bannange akyanjagala sagakka gye ntetenkanyiza ndeeta ebinyuma basajja bannange akyanjagala sagakka gye ntetenkanyiza ndeeta ebinyuma bwoba omaliriza love story n'ekitundu ekisooka olwaleero osobola okuddukako ku the alternative show nobeera nga onyumirwa omuziki nsaba onzikirize tutandike love story eno eri mu mutwe ogugamba nti the duplicate muzukulu nsasaze nkulamusiza n'abawuliriza mwenna nsasaze nkwebaza okututeerawo gurupu eno Soz family
Nali scrollinga ku YouTube channel yange nensanga ko bundiyo ne subscribing anagenda obulira. Nimpuri yako stories emu eyokubiri eyokusatu nagenda obulira nga feelings so touched. Naguma ningamba mu nsisi nzenze kaine ebizibu. Natwainga ko nfuna enamba misasozi era nga mbadde nkyafuna buvumu. Obu narrating my story because it's so touching. However, anti since the car is invisible, then some of our listeners are judging. Nandio, temunja jenga. Naye njia kusanyukanga story yange our listeners are doing today. Bangomiza kumtima. Obu listeners weta go kuwabuwa. It's a long story. Nisa sozi nze nazaliwa, ngira abana balala, mumama wange tuli basatu, nze firstborn, ababiri, mumama wala nzirako mumulenzi, nze mama wange yanzala nzika, ni ababiri baganda wange yabazala boka. Nja kutandika from my childhood, because nje bitandikira, that's why nitandike from childhood. Nisa sozi nze nakula, ndaba mama wange sala ba kuchitange up to now simanyi kitange bwafu tunula simanyi kuba yali afanana atya amanya tugalike misasozi n'ekyalo n'emyaka cause kuno kuliko kyemmanyi banje abajja okuwulira cause it's a big kale nga bwe munawulira ebikojja biki bajja kutegeera singa n'abanjogedde amanya misasozi nze ngenda okulanga ndaba ndi ne mama wange ekyalo ikanjogere kyemanyikirifu abantu bajja kitegeera owetera mu nyendo bayitayo butawata chana no rather butawata ya mama wange ngaali eyo mu kyalo deep naye bajjajja wange amuzaala ye yali yagulayo nga waliyo jajja gwajjanjaba jajja oyo yali azaala mama we yali mukadde nnyo nga gwajjanjaba nze bwe nakulanga ndaba gye tuli. Mama wange tali mu mbeera nnungi. Nga muto naye ngalabi so kati we mbitegeera kozi mama wange yafa naye nga yafa alina 29 years. Yali muto kozi nze yafuna obuto ngali mu esiri nga yali muto. So misasozi nekukulamu embeera nekulamu embeera ndi muto naye nga mbitegeera nga omanyi omwana omuto teyeerabira. Misasozi mama wange natandika okusomesa naye buno busomesa obutali profession yes nga onaga afunyeyo akasomera yo munda naye akasomesa kaali kasomesa kozi alimemba bali bakaita Saint Janet ya natandika okugenda ne mami wange nga waliwo distance okuva wetwali tubeera ne kasomera ako naye nga mama wange agenda nange. So wow, mama wange yali asomesa I think P1 na jumping era nze sasoma baby top mide ebyo biki however nagendayo ku munasale naye saamalako ne ngenda nentandika okubeera mu kilasi mama gy'asomeramu awo wenasomera P1 nze sasoma baby mide top awo nasomerawo P1 ndoza yonna negwako jojo mama go yali ajanja banafa obadira yuko kati ne mabega mama wange mu kugende yo mchalo it's a story baje ngamba bugandi nti mama wange yali asoma esomero bali bayita kijabu emi masaka abamulimani nafuno jojo wange yali jojo we mama we nsije abajaja wange yali akola Bank of Uganda. That's what I heard from her. Nga jeje anga kwa Kampala, nga yapangi seduka dene munyendo. Nga jeje anga yali alina kusente, nga yamba baganda we. Kozi nze nalaba kwa jeje omulala, ne jeje omusajja, bo wevali. Jeje omu yafa uyo, baganda we jeje azali adala mama, omu yafa na yeni jeje namulala, ne jeje omulala omusajja ya achariyo, na yate jeje azala mama, ye yafa nga sinabazali. Kati nakola business munyendo enene naleta mwanyina nga yakola mduka
ne muganda omukazi nga bebabera ne ba mama bamama nabo bali bazalibwa abaana basatu bamama bali bazalibwa abaana bana nga mama ye mukulu bakojja bamuddako basatu nga be balenzi era right now kojja omujali bakojja babiri baafa ne mama naafa which means kojja asigalawo omu mu mama naye nga bakojja ne mama mama nga alina tatawe ne bakojja babiri abamuddako nga balina tata waabwe ne kojja omuto nga alina tata waabwe jjajja waffe oyo nabuyambi yali teyeeguya kozi yalina ku ssente so nga bizinesi eyo njagala kale mbaleetera bino like okujjirayo eddala jjajja oyo ng'abeera mu dduuka omukazi ne jjajja omusajja nga jjajja azaya ddala maama ajja ku weekend okuva ne Kampala kati nga bajjajja awo be babeera ne maama wange ne bakojja bano abato abagenda kusomera ne bakomawo bwe batyo so maama bwe yafuna olubuto lwange ng'ali mu ethiri ne bagamba jjajja ne bamukubira e Kampala gisaali jjajja najja n'abuuza maami wange olubuto lwani maama n'agaana okwogera namugamba nanyini lubuto aliwa so what I heard nti tata wange yali mu sirikale so mbu baali baze kampinga that's what I heard mu nnyendo maama weyalabira maama cause maama yali muwala mulungi era nikakata ebifaananyi by'embiina omulaba yali muwala maama wange yafa muto era singa wali kati singa ndoeza batwita ba sisters Mr. Swezi maama wange mbu weyagambako ku taata maama akunoonya mbu taata oba yadduka that's what I heard abamu nempulira ekyo ebyo nawulira ku bamaama abalala nga bwejo bagamba ebukojja then ate kojja omulala yangamba embu yebaka ne maama taata nga bwemanyi nti abasirikale bagenda bakampinga mubimanyi webakampinga ne basulana ne bamalawo like a month ne bavaawo ne bakampinga ewalala naye nga taata wange mbu yali mukulu yali mbu bakulira something sibimanyi bulungi naye mbu yali mukulukulu mbu bagamba yagenda tamanyi nti ali lubuto maama amulekedde lubuto kati simanyi which is which nisasozi maama wange jjajja wange bwe yajja n'akaza maama wange namugamba olubuto lwani biki biki ngenda kutta biki biki bwetambula nanyini lubuto so maama wange awo yalekerera okusoma maama wange n'atuula era sozi bagamba ekkubo omunaku tekya mu that period maama nga ali lubuto jjajja wange we yafiira ate nga jjajja wange mbu he used obawa buli kimu kye baagala bamama bange tebajona cause what I had in that time kijjabemi yali somero nga ddungi nga lya bbeeyi nga lisomesa bulungi ne bano ba anka abalala nabo basomera amasomero amalungi waliwo essomero baliyita villa road ya nga masomero malungi nnyo cause jjajja wange oyo yali mukatuliki nga ayagala nnyo abaana be basomere mu masomero gabakatuliki however maama wange musilaamu nabo bakojja baali basilaamu naye ye nga jjajja yali mukatuliki ng'abaana bayagala bakuliza musingi gw'ekikatuliki kozi yali alabirira abaana be ng'omusajja amala omuzaalamu mwana n'abeera n'omwana we jjajja wange yalina kasente era nze we nagenda nga nkula nga tuli ne bajjajja abo nga tulaba forks ne zino spoons nga kuliko Bank of Uganda ebintu ewaka ng'aleeta nnyo ebintu naye nga biliko Bank of Uganda kampuni yakutaata so jjajja wange bato bafa maama n'asigala munaku jjajja bwe yafa bakojja tata waabwe ababiri baali bazalibwa tata omu najja n'abakima Kampala simpereerwe n'abatwala empereerwe kojja omuto asembayo ye yali azalibwa mwenyini mu Masaka naye tata we n'amutwala then maama yasigalawo kuba yali lubuto maama wange n'abula ng'olwo jjajja oyo asigaddewo omukazi atandika omubonyaabonya that's what I heard mbu yabula mbu kyenjukira mbu omuzimu gwa jjajja mbu gwakuba ng'oyo jjajja oyo nga mugawa ki ogoba omwana wange biki biki cause what I remember nti maama bangambako maama yabeerako
munsiko okumala wiki ngabera munsiko na ingo budde ngaya mugoba munyendo ngaya de mchalo ebtawata na ingo budde webiziba ngajja kuchi muchiungu ngaye waka bwebucha ngavamu muchiungu ngoloba mugoba ewaka koze kisala chatu kajaje oyo mukazi navao munyendo na damchalo ebtawata jaje yali agula ekibanja kubanga kinene koze nkuze ndabanga bajayo lumonde matoke bogoya buri kimwe kibanje cyari kinene simanye bakibanje bakinenga byari binene nyonyonyo n'ireje wangi yari yabikula buri kimwe so jeje yaberanga goba mame waka mbo omuzimu gante gena gujanga mukuba simanye nibwo mukuba nibwo mukuba nibwo mukuba deni mama namala nakuma we waka Nari siwa mbele mbi, mbele mbi, mbele mbi, kubati. Na ye katuelo mvudeyo. Ntikuwa mbanyo nyodengeli jena kulamu. Deni mama chenji juu kilanti bangamba. Katimba demba nyumeza mungeri yoru utolo wange wili wali. Olo nzize ye, ilinda zizayo mama mazo kuzala. Afunya akasomero, atani so kusomesa agenze nga nange. Ntuso soma mupi wano insomye na ye mvudeyo teni mbandi miaka ndo zange na mama azali mama ichali wana isija chogela Masaka mubutawo nayo budako mbirizi bichawo jeje yange munene omusajja mzala munene yali akulire mzikitina na musatu mu Uganda Nisa jawadi ninyo. Yalia sana mama wangi. Ila nse mkulide ukoja. Yatuma. Koja umu. Aje apikinge mama. Bamize yo kuchika. Kozi jajo ya galanga nyo mama. Ukudeli mchika kule nevane. Kozi chichika chajaja wango yu msajia. It's a big family. Right now kuna wibali abana. Jajo ya sana abana banji. Katengaga nyo mama kule nevane. Kozi yalia mzala mumu. So jajia weyafando za maybe, jajia mulina agamba unyino kupiki ngomona. Kozi ya agala damu jayo vambi, nenga ndiri buto vichi. Mataso avela na baka pastep mama, ngate ndiri buto. So wena malu za na mgambo mwana, funawomuleka, ojosomi. Chiemba ziza ye mawega, nti mkubela wene mama ni mama, jajio yali avonya avonya nyu mama, ya mali na nafa. Na uyenaliwa kozi ya namulaba. Nige jolio mkade na ye ya yasoko fa. No, je jono ya wonya wonya mama ya yasoko fa. Ndi nige jolio abazala nga ye achari wo. Ida je jolio namulaba koyo mkade. Yali mkade nyonyonyonyo. Vambu waka ya fila na kumiaka chikumi. Simanya gumunga akadi. Nye vambu ule vulu mnyolinti ya fila jaji. Yali azala mama ina fila jaji. Na fila kone jaji umulala. Ya fila wakana basatu. Mchifila chechini. Then pressure ni zimkuba mangu na kadi wabichivye bilo wazo na inafa. Awe, jie ni wabiranga wafudi. Then wafikale kujia wa mama umu ila jali. Jeja, kujia jana pikinga mama. Mama na mgamba mumpe muku akasera ni soti ngejenge ndoleko mwana wange. Wabibanyu mangenda kujia. Mama ya nstula. Na ntuala. Uchalu. Bachita chitenga. Kuna nsonyiwa nchogete. Chitenga mama oyo wa mama wange. Mama oyo. Bajeje wano benjo gilako. Arasatu. Bajeje wano benjo gedeka arasatu. Jajyo yali azala mama. Nijajyo mulala. Nijajyo mulala. Yali azala mama oyo. Nti bajeje wali wasatu nga walu ganda. Dini kwekuli yali azala mama oyo. So nga mama oyo wa Luganda ni mama wangi. Na nga ba mama ababazala. Nga ba mama, nga ba mama oyo. Mama jiyantu wala. Nti mama wangi ni mama oyo. Ba mama babibali wa Luganda. Ba mchitegede. Kwa chitokechali. Ba mama babibali wa Luganda. Mutatu mune mama oyo. Mama oyo yali kwa bulungi ko. Ambele mchalo diyo. Sinyo na inga dipo vako mnyendo na uingira kumanda katini. Uchamila kule vira. Na mbele yu. Nga nsoma.
nibaza mukama nti nasoma nibaza mukama nti nasoma mumbera isoma bali baliita munansonyi wasijja lyogera mama yampereranga olwo mama bwe yandropingawo nagenda ewaawe jejoyo namuzayo kusomero era yadda mama nasoma siniyafo nge mama asoma nange ngasoma nensoma nensoma mama yampira mama yampira kozi natukesera nenera bila mama kozi sali mutonyo nifa kutenda kanalisi na baweza miyake ima natukesera nenera bila mama mama ya soka anajyo mwundi ugwa soka nga mazela like wani ya na kuma wanda wikondo za mtima kumulumi nga simu mani deni ya uwe yanga mbanzi mama uvichi vichi bambi na kumona vila nga janga jawa nenge na ngampiki nga nintaniko mutegira ntie mama au nintaniko mwagala mbera tayari nungi nyo, however, size babubi nyo. Ngane mama oyo atetabira yo mchalo. Ngane mama oyo ali Masaka, mutauni, nganaye akola kubina ebya abasomesa bino ebyo gaba payroll obiche ebya abasomesa bana babera ku government nga byakolamu. Naye nga mchalo tubera ne jajja, tata azala mama oyo. Abazukulu nafe tubera n'abana b'oyo mama. Mbagira story eno kuba byonna byetwololera awo. My childhood. Nga mama oyo naye alina first born we, second muwala. First born mulenzi, second muwala, third born nga ye mulenzi. Be baana basatu. Nga ne mama, bali bakwatagana nnyo nti, jajja oyo yali azaala mama oyo, yali azaala abaana bana. Nga basatu balenzi, omuwala omu y'oyo mama gye yantwala. Ne jajja azaala mama wange, nga naye azaala abaana bana. Basatu balenzi, omuwala omu. Kati mama ne mama oyo ne bakwatagana nnyo ng'era ddala baaluganda. Kozi mama we yazaala omuwala omu ne mama we n'azaala omuwala omu tabaana ne babeera abali babiri n'abalenzi so baayagalana nnyo mama ono ye yali omukulu then mama nga ye muto kuwe mama ne baayagalana ne baayagalana ne tubeera ne jajja oyo azaala mama ono nga tulima ku lwomukaaga ku sande naye nga nsoma napikinga naye nga embeera ye naye nga sinnungi lwomukaaga tugenda ntukyaba enku that stuff okulima mbira atoka ne nzitowelera ko nga nkola tugenda ne oba mmanya okutyaba enkwe y'omunda mbyalo nga nze afumba ndi muto sinaba that stuff so mbira teyali nungi nga mama oyo ajja ku weekend naye n'atulabako n'agenda nali sasula sente nyingi kweze somalyalira gavument naye nga nyuma na mama oyo omuto gwe yali asomera deni bana ababiri abakulu bo tataabwe naye yali yabatwala kuba naye tata waabwe yali omu nga n'ono ow'omulala ali omu bamama baffe abo tebaayagala ku musajja omu simanyi banaye temujaje nga bwe munaabiwulira maaso kuba naffe kyekigenda otulondola I don't ne sijja kwekasinga kozi musasozi nasoma ne mala P7 n'ono saagi malaako kambaze eyo mu mprosesi y'ama P7 saagi malirako eyo ekyalo kyeyo nga bwe mbagambye nensoma nensoma embeera teyali nungi misasozi nti nakolanga emirimu jjukira ewaka tewaali maama nti muntu muka nze yagendanga nentyaba enku misasozi nga nina ofumba nina okoza ebintu ewaka waliwo twaliwo ab'enganda nti nga bwe mbanyonyodde nti maama oyo yali andabirira waliwo mutabani w'oyo oyo yali omuto naye bo baali bakulu bansingako nze nali muto bo baali bansingirako ddala kwoyo ye yali lasibeni wa mama wange naye ye yali mu P6 what I remember nze by then nalinga mu P2 P3 then nga waliwo n'omwana wa anko oyo azaalibwa n'oyo maama oyo yennyini era ba anko wange nga nabo bakulu nga naye balinga mu P6 kale abalingawo waka balinga misasozi bingi nti nali mwana muwala nga ndi mbalenzi abalenzi abo misasozi banemera bayagalanga okunzanyirangako nga bagala tutundule vanira jjukira oyo wa maama oyo aba muganda wange ddala wadde nti maama si omu naye jjukira bamama nti maama si omu naye jjukira bamama baali baluganda nti bajjajja abazaala nga bwe mbanyonyodde baali baluganda
Then ono omulala naye yali wa anko waffe. Anko yazaliwa n'oyo maama nga we mbagambye naye eraba anko waffe. Kubeera manya jjajja yali abazaala yali y'omu. Mu bufunze tugatta bajjajja, bajjajja baffe, jjajja omusajja ne jjajja omukazi, abazaala ba maama baffe, abazaala ba maama ba maama baffe. Ekitova bwe kiri be kati nga tuba baluganda. Naye nga misasozi baagala bonna batundule nange vanira. Misasozi nga ndi mwana muto nga omaindoze byoto. Misasozi mbeera nawulira nga nzitoweredde. Nga ndi muto nga bamanyi okunyingiza mu kisenge eyo ne babaako bye bankola. Nayekusalongo story. Ne baagala okuba nga jjukira I'm sorry to say this. Jjukira oba muto. Oba tonnaba nali muto nali P2 P3 ababeera bantekako bana emisasozi nayita mu bizibu ebimu sagala njogeranya misasozi kozi ne bwekambateeyo misasozi nasoma P5 P6 ng'era ababeera bankwatirira misasozi naye nga tebannaba kunneebakako nti kutundula balera kozi nali muto nga tolina na busola kompyuta kozi nali muto misasozi naye olw'okubeera nti baali bankwatirira banteekayo engalo bwebityo naye nga maama wange yabeeranga jja nga ncekingako ng'olwali eri ewaabwe ng'ali mu kusoma amaze siniya 4 ebibuuzo bikomyewo jjajja amaze omuweerera bamututte ku kukosa obusomesa jjajja waffe yayagala nnyo abaana basoma obusomesa amaze okusoma obusomesa naye nga bajja bancekingako eno gye yandeka bambi waddayo teyandekerera maama wange oyo kozi ye yali maama yali taata nali sirabangako ku taata simanyi na bwafaanana naye nga sinali muto nga sisobola mubuuza nti oba maama taata aliwa kozi nali sibimanyiza kikulu maama yaliwo era bambi tansuulira naye nga misasozi nga ne maama wange gyali embeera naye nga si nnungi kozi yali mu ba sitepu mami waabe jjajja waffe oyo omusajja oba zaaka emabega jjajja waffe oyo omusajja azaala maama wange omusajja yali yawasa abakazi bangi nga be bano abakazi b'edda nti baali babeeramu si badda nnyo kozi tebiri si byamabega nnyo nga babeera mu nnyumba emu nze kati wenjogerera nti tukuze bwe tulaba ne kaakati saawa zineeno nga abakazi babeera mu nnyumba emu abakazi bana bawula bisenge kozi right now ennyumba erimu abakazi babiri naye nga ababiri baafa naye nga bonna bali babeera mu nnyumba emu kati nga bwe baleeta omwana ng'ali mu maka nga tekuli amuzaala nga jjajja oyo amugaba amugamba gwe ogenda kubeera mwana omwana kati maama wange baamugaba ku jjajja omu jjajja yabonyabonya maama jjajja sitepu jjajja jjajja yabonyabonya maama simwogedde bukuba bubi mukama amusonyiwira amusobako yalabye mugazize kabuli jjajja yabonyabonya maama to the extent maama wange ono gye yali yandeka maama oyo yanjagala ate nayagala ne maama wange kozi yayi maama oyo yasitukanga njukira lwali lwa sande twagendanga ne tulaba maama oyo olw'okuba nti maama yali asoma okitegeera maama yayimukanga nankwata ne tugenda ogwasooka twagenda ffenna ne tugenda ng'abuuza kozi jjajja oyo yali munene nga bwetuuka mu katawuni ng'obuuza nga bw'obuuza jjajja oyo nga bamukulagirira ng'olinyawo booda ekutwalako munda naye amanyikiddwa ne kakati ne bwogenda n'otuuka n'obuuza jjajja oyo teri atamanyi yafa naye be bano bali abaakola amanya kozi mbagambye jjajja waffe yali munene yali akulira emisikiti 83 mu Uganda twatambula mbambi maama n'agenda ng'abuuza mbijjukira nali muto naye mbijjukira kozi si byadda nnyo siri mukulu nnyo misasozi ndi 199 naye sijja kwogera myaka gyange naye nga siri mukulu misasozi netugenda netulaba maama njukira first day maama yatulaba yasanyuka kozi kyenjukira oba teyalina na simu ebiseera tewaali masimu gesimanyi maama yakaaba netufuna wetutuula twasooka netulaba mu nyumba ne bajja ne babuuza bamaama bakojja bano abato abaaliwo bali musemu egi ne maama
bajaji harakazi ya niraje ne batubuza upanyu mama mana banju ya ntumwe baba wangu kwa kubali bamumanyi one bamuletea chai yali lunch ne batuletea lunch ne tulia kichi then ne tumala ne tuda wabweru mama yindukira yagulira mama mbera jai tamu Mtasozi, mama wangi yafa. Nga hako na haona, mama wangi chila kukubwa uyali ya zaliwa. Nga hako makufuna kusani. Nga jaja wati, mama wachari kuhusi. Jaja wangi. Na hindi wazi mkupa jaja uyafa. Kuyamulika angali mfini ya siri. Okufuna ukuto wangi. Mama wangi tiyanda mkufuna mirengi. Papa yafira kumiakabili muenda. Yakaba. Kwa zijaji oyo kama msoni wa yali no mtima mubi oyo istepo mami we. Na yu kilanga gamba mama oyo nti jaji ya mama na kweke mbele. Kuwikendi bagenda balinga babao ni bagenda ni basoma ni bakoma ugo ni waka na iwa mama bala ni bakonja balala. Kati mbiju kia kwa zi na limito na inga mbiju kina. Leka kati mwena ba mama jebali wako jeje so wakuma mama ya fama angu na inga wako jeje bali ba mama bali ate si wakulu kozi sibi ya danyo. Na mwenye nyola na mgamba mama jeje baba te mama kweke mele. Mwakuma kusomeronga te wali mele kanyeno kugina jima amazi. Na mgambe mtu yali vinji okuli magena narima banabana boyo jeje ya baitanga mjisenge. Na bawe mele mama angatamua. Chokanga jaja yali musajja jukira abasajja abate babimanyi na mama kutegira mama yabona abona era byamala seni yafu tibamutwala bajiita PTC misambu gye yasomera obusomesa namala kati gye yasomera obusomesa gye yasangira n'oyo omusajja tata w'abaganda bange right now jali gye yamulabiranga naye ali ku diploma y'omwami then nga mama wangu bali ku nasale teaching awebera bira Denuwe ba mala, orwe mbira bambi ya li waka, ya boyako maona agamba tata, wena mga mazo mtikira, ya mga manjina no msa jangenda kufungirwa. Orwe mbira bambi ya mpushinga, ya wako lao bambi maangumbwe mikolo, jesali vya nara nyumuza binumuze. Kozi na janyonte gire, chichige na maso, kufanyi malo kubira ngangenda nkula nkuli ya mumbira jiste gira, njagala nyo, nabira nga mboza kozi na kozi sanga chance mama angachari wu, deni nabali kozi ni mama ngambira mbaku. Mama ngafumbiru yotata wa baganda banginga, bako le mbaga, jajwe ya banawe, bako jane ba mama, bafumbiru wa mbaga. Ngaba muanjula mambi, ngaba mtu alimbira teyali nungi, ngaba jie Kampala. Nga batanika kutete nkanya bulamu nga bafune somero le basomesa ako kojero omuye yabatwala kojero jali njamo banyumisa ako story nga batanika kusomesa naye nga babaluma ate babasasula bulungi no one bigana mbera negana oyo baba mama wange tata abaganda bange sasimo nebaddayo nebaddayo nasoma na upgrading na mala ni bamuwa ya dawa nasoma I think ni bamuwa transfer na genda kupayroll since ndio na mama gwemba gambe mlale yali akula kwa ile ya payroll ebyo kuteka basemeza ku government ilichezo mama ange oyo nambo mugobera ko oyo ba mama wange akatata anto ni bamugaba kusomero diri katof isitya lyogera linya mbalala road olo baba ye Kampala bade mbalala olo mama asibula Kampala utadamu jiri nyamu paka kufa nga aleta mkazi we bambi nga mteka msomele hilo nga bata nika kusomesa uliye dimasa na msomele government gimanya gembialo sicha alunyo kubali li mkata unoma mkatovu yada disomele government yadidiwe mtegele keka nga olo nsomye nsomye no ninga B4 yeah I think B4 bambi mama angajia one day nga saba mama amga mama baba mbade saba mpe kumwana ange mtuwale mbele na hivi chivichi mama oyu nga soka agana mga toja kujano mwana abasajia babo nyabana yivata yivalo mwana mleke
nga mama agamba nedda mama tajja mbonyabonya ye yangambye muleite nga mugambe nedda tomutwala mama ngaddayo nga tanaba kuzaala ngamala kuba yali azadde I think olumukana nga nzirako oba sinjukira bulungi then ngamala akomawo nga amulemerako mama ngamala mugamba kale omwana wuyo mukuwande naye omusajja yagenda bunyabunya omwana oyo nga mugamba nedda tajja bunyabunya ifo nga mama asitula anjijayo kumbe simanyi nti yenna gyentandise okulaba okuva olwo misaso baneeta kusomera eyo nebampa ebitabo bya pifo I think nagiyita era nga nali mugezi nga yenza omu nasangamu abaana bangi nenga essomero lya lya gavumenti wadde nere nabako lya gavumenti ate nga lino lya gavumenti nnyo naye nalwemu ku abo abasinga nga abaana mbachallenginga era oyo omwami bawamama yabeera nnyo proud bambi ngalaba omwana wa mukazi we achallenginga so essomero eryo lyanjagala nnyo bantegeera mangu so netusoma nensoma P4, P5, P6 yeah I think mama onazala mama nazala omwana owokubiri nga naye asomesa kakukola essomero ngaali mu bebi ono bawe nga yaali editeacher netubeera nitubeerawo bwetukola emirimu mama waseka ku paani okwongerezako okumpeerera no like okugula kubikozesebawo ebityo embeera si nnungi nga n'ennyumba basula mu nyumba z'abasomesa embeera siri eyaale weyeeyagaza misasosi nsoma mama azadde oyo muganda wange azadde owokubiri no azadde omwana yali adda ku muganda wange oyo omuwala naafa kozi yalwala nnyo oyo omwana yamulwaya yafa ndooza nga wa 3 years naabeera ku kitanda emulago ndooza for 2 good months ng'ali ku kitanda emulago naye omwana ambi naamala naamufaako alla musonyiwe misasosi nabonaabona misaso sirabye ku life ng'omwana omuto bwalaba ku life ekyenjawulo nti nakulakoko ne ku maama katini naye nga saakulako nnyo era naye kiri akukoza abwe mbagambye yali P4, P5 na P6 I think yali P5 kozi bwe mbaseeredde mama wange ndaika namala naye for 3 good years naye nga embeera yakustruggolinga nga mama aseka paani netumutundawo ku ssomero bintu ebityo misasozi ngenda mu P7 ngituula kweyo byennyini essomero kati mala otuula P7 nga mama mugamba kanzireyo keri ewa maama e Masaka ate mpumuleko kozi omutima gwali gunumege genali nkuliddeyo n'okukyusako ku mbeera nga omusajja ono anchunga yatandika okumpisa obubi misasozi ndowooza nga nninga mu P5 omusajja nga tandaba omusajja nga musosola biki mugamba maka nge nempumuleko awo ebibuzo byakomawo ndiwo oli maama gye nasooka obeera naye nga maama mbeera munyumiza embeera gye mpitamu ono nagamba olaba maama namugamba takutwala bikikozi maama oyo yalina akasente ate yali anjagala ate yali ayagala nnyo maama oyo ngaali wiringa okumpeerera kozi yali yeeyamye nti ne bwe namala P7 ajja kuntwala mu secondary schools so nalaba nga maama anjigyeko gundi yange reti yange ey'okubeera obulungi kozi wadde nali nja kuswagolinga naye at least ate wembeera yaliko kale kozi mugenda mu secondary maama teyalina sente of course nga misasozi ebibuzo byakomawo oyo bba wa maama najja n'agamba oyo maama kozi ebiseera sijjukira nti maama yalina essimu oyo mwami nga naye amucunya nnyo nga maama tali mu mbeera nnungi nga mugamba ebibuzo byakomyewo nayise nayitira musekendi gwendi misasozi kozi embeera y'essomero teyali nnungi nga tewali na standard bulungi era ndooza efomu ku baana abaasimu sijja kwogera myaka misasozi kuba mbagambye kuliko abantu bangi abajja kyemmanyi abayinza okunnoonyezako kuba bonna benjogeraku weeba ali abasinga obungi so ne bano misasozi nga maama bajja bangamba nti ebibuzo byakomyewo wayise wayitire mu second grade nga nsanyuka
misasozi ngambira honga tula. Fasitamu misasozi wata ilume mbandisaji soma. Nga sente tewali. Nga mama taina sente. Atenga ne mama ono yanyi igaruachi ya tuwala. Kati mama nagano kujoku nchi mangaswila. Mama unajia kwati wakunso nye anfali kusomilo. Mama ono na iya gana. Misasozi ngatawali sente. Nga mama janjima. Nga tamu genda kugwako. Nganzi zayo kolo oba zayo mabega baf bashifting ane bava from Katovu ne bakomawo eno ibazala mama katundo akada kona isija kuogera ne badawo oluba mwaduka transfer watali member iba mama kuba baba wanga transfer nga bashifting ane bashifting ane baden otiyo mama nyini mwemuli secondary ankomu wasomesa yomu kubana bajeje omukuru era yomu kubasika abali wosafasi abakuru mu family kati bamama abasinga noyo mama yengine kuyasomera eri esomero lile mchaza anayipatendio lile omu mkatauni deni mutauni kale kuma katitauni deni era bamama bakojali eri kuziza buli omu na mama ndeto kokozi nayo anko kwasomesa ba anko bani kuba mama kubasomera kubasomesa abambuli amalo kusoma na kusoma kusomesa ajasomeho mama sita na ibobi ya sente na ndeto kubai deni sente tezali nyinyi kesa suli mtwalo jali mwenda nga bibulia moyo anko ngatani kusoma na nga nitamu ikenda ewedde ko kozi change kila nalina kusoma ndo za 1 week ntutandike bibuzo sabi kola bulungi kozi nali bali abana bali bamanye tate nganze nkopa uko pinots ah buli omna kitegera kyali bit understand etulinda kwa etulinda second term ngira bangamba tofayo abana asinga tabasoma first term na ijo kachinga po kibichi ko panots mu holidays so nenga ko panots ngenda zisomera ngenda zikopirawa wembera baba mama yanchunya misajja jali sawa zino ya chunya mbera ne kaluba bashiftinga ate babajja mu katauni baba twala munda mukyalo era bamutadde ku government era bashiftinga bava mu katauni misajja yatani soku mchunya ngajemba naye ngalia na bana balala bavai naye ngabwala walu distance okutuka mu katauni kwetusomera tuka leti mbere yo oh my god nisasozi ndi mwesu wano baba mama ya gala tunule nange vanila imagine emia kejo I was 12 to 13 what I remember kozi nga wimba nyonyo denti nisaso ma baby topu bichevyo nagendela umu P1 nechila chene la videnye na kilasi jenavuka bwena veno kulino isomero lino liemba gambia wano mama na vayo ndi mupi 3 ya bwenjiju kidovlonji bwenada kuline isomero mba mama jivantu wala kumama wanganzala kuyobayo kia lia sumisa nalime tigena mp4 wabula bampa interview ya p5 nenjukola ulokuwe isomero elio didide nalisomero lia lisenga kukulino najiite ya p5 bambusa saso ma p4 nagenda bugeni mp5 chingi jukide era ngenda tula misasozi p7 nga ndi muto nyonyonyo wenti ntandika senior 1 nga ndi muto dala so 12 to 13 misasozi omwami ayagala tunule nange vanilla already ati nali mujimu ngobere utandisa okuvaayo misasozi nga mama weye bungula mu msajja ankwatayo wansi omusajja ayagala kunkwatira mu nyumba omusajja nga omusajja wafunira gapu ona abayagala kunkwata good enough nti yatundulako nange vanilla naye nga kwali kusika mugwa nga mbeera mwewala natukeseera neŋŋamba mama nali nkizibidde mama olwaki mugamba yakuba omulanga mama nga tayinza kundeka mu nyumba mama nga ayekengera omusajja nga natukeseera n'agamba baawe namugamba omwana wange muleke omwana wange muto na mugamba tutule ku meza ne muwalawo naawe ompe muwalawo nga mpulira n'amatuga ne namasa 2 mama yakaba mama yatya okuddayo woli mama kozi yalinga mama we
yali nga tata tata we yali ona nga omanyi bajajja baba baba unza abakazi kozi yali akadie jajja kwa jajja by then yafa uyu na yeye yafa ali miaka 1998 that's what I remember ati ngoli mama yali nga ye mama we ye buli kimu olombaza ye mabega nga neba kojja bali je baba twala e Kampala wa kitabwe nga nabo bali eyo babona abona okufa nga babona abona ennyo kozi kojja wa ba mama ne yali asigala onjukira yasituka n'agenda anoonye ku baana ba mwanyina na bali bamanyi ye ndagiro kozi jajjo yayagalanga abasajja abanene abawulikika ate abasiraamu ngera otuuka mu kitundu ekyempereero obuuza mwami gunene guni nga bakulagira olinya na boda jajjo wendagira olwedde baali bagimanyi era jajjo bwe yali agenda kufa yayogira buli mwana gy'amuzaala n'ayogera endagiriro era n'agamba buli taata jjangu kimu omwana waamutwalinga so bambi kojja ono waba mama yasituka agenda anoonye ku bali abaana kubona olwedde bo baali bamanyi kuba jajja yajjangawo yayitangawo awo jajjo yagenda ogendayo mbu nga bakojja nabo bali eyo muka kitaabwe kyabakola naye nga tebalina kyakola ne babalekayo mbazze eno ndisasoze nga mama tasobola agamba mama nti omwana wange abonaabona kozi yamugamba totwala mwana mama n'agaana erisobola omukulu adugala ewala wa mama oli yali amusingira ddala nga talina waakunteeka bakojja eri bato tasobola kuntwala eno wakojjaabwe mu nnyendo bakikojjaabo naye yali agenza akula akaddiye ne sente zagenda zigwawo jajja bwe yafa nga bwemanyi nannyini ebintu sente bwafa sente zigenda zikenda nga mama talina waakunteeka mama n'asituka n'agenda ewa kitaawe amuzaala nga beerinaanye n'amunyonnyola buli kimu n'abagamba ne bajjajja abaali mu maka n'abagamba omwana wange ebikibiki n'abanyonnyola kwe kunjijawo n'antwala ewa jajja ate olwo ngenda ndaba ennaku ate eri eyokubiri awo we nasomanga ng'ate weva naye nga tweri kumpiko era nga ku sande njijja ne ndaba ku maama ne maama omulala olwo ne maama omulala bamaama bano nti babeeranga bagatta ba taata naye nga bamaama babazaala banjala bakojjala ne kakati right now bamaama ne bakojja bali 56 bonna bakulu we bali nenga of different mothers but same father nga ne mama mwe yali kati fe mama fe mweyo famili yali yazaliwa mu nenga kale bali bamusosola mwera nenga silu batwagala kuba bakimanyi tuli bazukulu ba mulujja muli era bakojja bafa bamu batunoonya biki naye nga bamama abala bakojja bamu bazaalibwa basatu abalala bana abalala musanvu sati nawo bajjajja bamu bafa naye mu maka masigala mu bajjajja babiri abakazi nga mbeera ne jajja omu jajja kabunyebunyezi sitepu jajja kacunyezi misasozi jajja yancunya naye nga mu jajja oyo maama omu omuto nga tusomera ku ssomero lyerimu maama oyo yali musiniya 6 nze nga ndi musiniya 2 ya nga maama oyo anjagala nnyo naye nga ye ali mu kisulo ng'era jajja oyo wembeera yazaala maama oyo omuto ng'era yampa ebyokulya nembimuleetera biki bwe bityo nga bambi anjagala nembeera nensoma nensoma siniya 2 neggwako naye nga fiizi wambiri gwe maama yalina omutoola naye nga ssente tewali naye wabanga amugamba mpa emitwalo etaano mperereko omwana wange amugamba nakugamba otuule ompe muwala we omukozese nkuwe fiizi maama yakaabanga maama yabonaabona maama yabulwe yandabanga ng'akaaba ndooza nga jjukiramu ennaku gyayiseemu n'okubanga sirina kitange nga byonna bimukaabya nze saategeera nga lwaki maama bulwe yandabanga akaaba maama yakaaba maama yakaaba maama yakaaba nga ne bwandaba obulabi akaaba maama ne bwe tuba musanyu akaaba maama ne bwe naye nga nze simanyi lwaki maama akaaba naye nga nnina ennaku nga maama waali alina ennaku nga ne we ndi nnina ennaku obufumbo bw'emukyalo obutategerekeka omusajja omukopi omusajja w'empisa envundu nabeera ne jajja oyo olwo oba jjajjaayo akatini nti maama olwo nga bw'aba agenze baawe bw'aba akifutinze ku ssomero ng'ekirungi ng'amuwaku
kubana abatona asomesa ngamuwa kechifu ninga omanyi sente zembyalo private government tebaba sente kuliyao atajukira bawe yali asasula yukira mama tayalimbu kupayroll omusente zina kujira mu nti government anga yenga iyo mtu yainu kwata sente omusasula bana yenga tamusasula mama nga yaseka bupani obone nafuna zampere zako ebyo isasoze mama yatuka nalemererwa nga finza aganye mitwalo mwenda naye nga afunayo mutwalo n'okukunganya jukira nga azaala by then omuto wenga wemba nyonyode bwe yafa yadda munafuna olubuto olulala olwa muganda wange saasi nona aliwo omuwala nadda munafuna olw'omulenzi era aliwo saazi nadda ku muwala nasooka nabeera naabo naye nga bamucunya omusajja tabalabira aweva make nti baali basomera ku ssomero lya baberangako nga tewali nnyo fiizi naye bikozesebwa kulya biki ng'embeera mbi ku saidi yange musasuza embeera yagaana fiizi naabula natuula first term ya 3 fiizi nezigaana essomero ekyenjijukira nti buli kilaasi sente mwawanga zaamwe musasuza embeera yagaana nentuula nentandika kulimira jajja oyo sitepu jajja abaana bakeera ne bagenda musooka ku ssomero nze nkeera kwata nkumbi genda naye kulima naye seerabira era omwana omutoto omukolanga ekintu saali mukulu aweva saali muto nga bwe mbanyonyodde kati awo ndaka nali mpezeza 14 to 15 awo I think jajja oyo mutabani we omukulu yajja twali mu nnimiro ne jajja omulala ngaera bwe basigala mu maka abakyala babiri mutabani we najja n'amugamba ne banyumya nga yali tabeera awo yali alina akatawuni kabeeramu akala n'amubuuza naye ozaala ddi zaala nfune ku muzzukulu lwaki temuzaala kuba jajja yalina abaana ne mama omulala oyo kojja omu ne mama omulala yali musomesa ne kojja omulala nga naye musomesa naye nga tebaana bakuzaala naye nga bagenze bakula nga bakatandika okusomesa then ne maama oyo amuddako gwe mbagambye gwenali nsoma naye ku ssomero lye limu then ne maama omuto omulala nga naye oba yeyali musiru yali musinia tu nga nze nimukinya teri kyokka ye yali omukulu nga musiru then n'omuto gwe yali alina namugamba muzaale nkoye okulera abazzukulu duplicate njagala kulera ku bazzukulu oli gino jajja n'omulala n'amuddamu n'amubuuza abazzukulu duplicate be baliwa nti be baanu naasonga ku nze misasuza ekigambo ekyo ne kakati kinvugira matu kinuma jajja oyo gyali ndwawo okugendayo ne bwe mbadde e uganda misasuze nga ndwawo okulinnyayo naye ne kakati sirikyerabira kyanuma nakigambako ne maama kozi nga bwe mbagambye ku sande nagenda nga nendaba ku maama nenkimugamba maama yatulika nakaaba sijapalwisaayo fiizi nga zigaana maama omu mu jajja omulala era naye yali yafa jajja omukazi naye nga naye yali yazaalamu abaana balinga 13 I think maama oyo yali ayagala nnyo maama wange nnyo nga bakwatagana nnyo naye nga maama ye yali omutoko oyo maama era ne kakati waali saawa zino ye maama wange however nti ndwawo okwogera naye naye nga era in case of anything oba mikolo biki saawa zino yaliwo nga maama naye nja bannyonnyola ensonga lwaki kozi tebampa laavu kyovulaba nange sibawa laavu nagenda n'amunyonnyola namugamba aba sente zimbuze biki biki maama oyo yalinamu ddiiru zokubeera z'okufuna nga abaana mubyalo n'abagabira abantu yalina connection zene kampala ng'abawa abakozi abaana b'ewaka namugamba nyina mukwano gwange alina sisita we mukwano gwe mulenzi alina sisita we abeera mukono ayagala omukozi olabye otya omwana oyo bwe tumutwala n'asooka n'akolayo emyezi then oluvannyuma ajja kuddamu asome maama teyalina kyakola kuba teyalina option yonna wabula nga taamu gimazeeko nga nnima SC3 first term maama yakkiriza maama bakola program
eyo mwami oyo okujja kumpikinga era mbandi awo mama oyo yesitula ono omulala najja mukyalo ku piki naagamba nampita wabbali ne twogera nangamba olwo bazaake mabega bakojja bano abazaali bane maama olwo bagenda balekerawo okusoma naye taata bwe yamala n'afa okusoma nekugenda akulekerawo ababiri kuba bwe bali bazaali bataata omudene onokojja omulala omuto ye yali asigalamu omunyendo naye nga ye muto ng'asoma bwa makanika dene bakojja bali ababiri kojja omu nga basuubula matooke kati bambi nga banoonya muganda nga bwe mumanyi nti omutima guluma baali bakuma okweraba nga bato oba beefuna batya ti kyesijjukira dumu twali tukyali eri mu katawuni nga bembagambye bambi nga bajja banoonya maama nga balina fiso y'amatooke nga bamugwako basanyuka bambi ne baddamu okweraba okuva mu buto lwe baddamu okweraba nga basajja bakulu nabalabako era nali mbajjukira bakojja bange bulungi ne beewa endagiriro jjukira maama oledi yali amanyiiyo eno gye bazaala bakojja ekyeseera bidde kyembazaako emabega katono nti nze nange kojja oyo bakojja aba babiri gye babazaala nali mmanyiiyo lwa nsonga bwe nali nkyali muto bifo okuntwalewo no maama ma kojja oyo nali muto njijjukira naye nga ntegeera ndowooza sinabagendawo no maama kojja omukulu yajja n'asaba maama antwala embeere naye kojja yansitula n'antwala empereerwe akalusi gakwogera nembeera naye naye nga kojja oyo yali agambye maama nti ngenda kubeera naye eyo yo wali walungirungiko kale naye twali tuva kusaala ku muzikiti then kati ono anko wange muganda we mutaata baganda be mutaata waabwe naye baalina semumeemu ey'omwami nga bwemanyi bano abaami abasiraamu abaami abantu b'edda bakozesanga nnyo erinnya limu mu famire nga olaba nti oba erinnya limu nga ya kati ate oyo muto woyo anko wange yali alina semumeemu amannya gombi nga gegamugega anko wange tuba tuva kusaala yalina eddalu kozinjikira yali ansingako yali muvubuka naye nga si mukulu nga tebali musemu egini anko naye nga ye muvubuka mutoto kati nga basala wadde eno wadde ekingulu wadde ekimanga wadde ekingulu emmotoka yajja omulundi gumu neemukuba nemutwalira emipiira gyagune nemukasuka nga muli kati fe twadduka obusiru twali tuwerako naye nga kati byonna mbijjukira kozi saali muto nnyo naye byonna mba nsobola obijjukira aweva nali muto twadduka tudda waka nga tugamba bakojja gundi emmotoka emukubye ngaoledde amawulire gamaze n'okusaasaana bambi jjukira basiraamu bamanyi ti ne basooka ne bagitwala ndooza emulago w'ebikyo kati bambi bate ebiseera ebyo ba waliwo birango oba simanyi oba bamama bategeera bati oba babakubira simu ate awo kyesijjukira simanyi oba na byali birango bya ku CBS kuba njigire bamazimu tegaaliwo nnyo naye simanyi nga bo bamanyi kuliono yennyininnyini ono muganda bwe n'oli aba muganda waabwe naye ono yaaba muganda waabwe jjukira bamanya geegamu nga bagamba afudde bambi maama oyo nono maama wembagambye gwe nasooka okubeera naye kojja wa maama oli yali yasigalawo neeno maama gye yali abeera ewaabwe mu kika bambi ne wavayo bakojja babiri oyo omukulu omu nga bwe mujowulira bambi ne bajja bamuziikireko nga bamanyi kojja ono yaafudde bambi bagenda osanga ate gwe bazoziika ye yabasanyukira kyokka nga bamanyi gwe baze okuziika jjukira amannya geegamu ne badda mu kusanyuka njijjukira bulungi ne bewaahaga kale wadde byali bya nnaku naye bagetinga surprise nga abanyonyola nti ono omuto wange bikibiki ababeerawo enkeera nga bamala ziika kati bamala ziika nga mugamba maama ngenda naawe olukojja oyo yali yawasa ngamba maama tugenda kuna maama nagamba nejasigala eno olujjukira naye embeera yenga we nabanyonyodde nga si nnungi nenkaaba kojja oyo yali mukambwe kuba yali yasomako nekuba amagi nga nkuba enti bbiri nga nsibira mu nnyumba nga akkirira abawerekere ku kkubo bafune emmotoka badde mbeza mu paaka mu Kampala bafune ezizzeewo e Masaka baba bakyanyiride ku kkubo bajja nzirukanga bandaba
kumbe napanga akatele nyumba tumali mama ndibukira abantu bali kulunde ngakojea zimba okumpinye wabo awo manyi bana abana bibagabira ko ewaka ngamugabira munaki bangali mazimba katingo yiba mukazi wakojea ali kulumbe ewakanga tewali muntu nga mpanga katebe nga ninya mudinisa nga ngwa wansi wabweruweddu nga zibuka ekikumi kuba nalindi mayungi kwatu wagenanga twayitanga yogenda kumuzikiti okusaala era nabasanga bachainment bonna bantunuuli awe bati webati webantwala paka kojja namuga atwala omwana ajja kumbulako olonzirayo mu nnaku awo ndoza kwe kuntwala mbadde mbazaayo ko katinda bannange nga seerabidde nga mbazaayo walinga bantu ala ngendo okuyingira obwasigalo Mr. Sosi nga mamu yangamba olo wachi mba komeza okustoria anko nti ba mama yalino okwesitula mama ingine ansala bali mwe chitegera nti mamu ono omulala ntwala si ya ino gamba bajaji bali baje chitegera katika mama ansali andala ya ino okwesitula kozi bali bali baganda bidala mu mama mamu yangamba na iwe bakubuza abantu bajaji awo ubagambe kojja wakutwala kojja bwe mbagambye oyomu oyo yali antwalako nenzirukayo bwe bali babise beno bazaayo kojja oli omulala ye yali agenda mu magye bino ebyakkoni era eyo gye yafiira gye bamukubira amasasi munne gwe yagenda naye nga baŋŋamba ogenda genda okole ekibi kiibo naye ojja kolayo ogenda kolayo emyezi bwegitiibo naamala ng'okuŋŋanya akasente ng'ojja ng'osoma nga tukwongerezaako ati nga tageti yaabwe nkole esente ezisobola okukola ezisobola okusomesa siniya 3 yonna ne siniya 4 at least ntole siniya 4 saalina kyakola kuba wendi nnali nkooyeewo misasoze nga ntandise n'okutundula vanira n'abaana misasoze nga ntandise okuyita mu mbeera embeera nga ntandise ogikoowa panayi kansooke mbazeekoko ku mabega misasoze bwe nawummulanga mu holiday siniya 1 awo siniya 2 omuntu gwe nasooka okutundula naye vanira yali muganda wange omwana wa maama oyo mbazisaayo kemabega ntwa siniya 1 holiday mu nyumba twasigalamu babiri kojja omunjijukira n'alwaza omwana maama oyo n'agenda alabe ku mwana oyo n'agenda mu nyumba nesigalamu babiri n'oyo omwana wa maama gwe mbagambye omuto eyali ase naye by then kozi nze nali musinya 1 siniya 2 by then yalinga musinya 5 kuba baali bansingira ku ddala class misasozi omwana yatundula nange vanira ekiro kyonna nga bwe bagamba nti ye yali first kati wange kankitwala event sijja kitwala naye nga bwe kiri misasozi omwana yatundula nange vanira asooka n'ajja n'atunda nange omulundi ogwasooka mu nyumba olwo bazzaako katini emabega gye twali tubeera owoyo taata woyo maama yamala n'afa ennyumba ne bateekamu abapangisa deno ono maama gwe mbagambye yali era yazimbako ayo waka wennyini naye saawa okkirirako kati ninga bwomanyi nti bataata bagabira abaana kati nga maama yali yazimbako ko naye ng'obuddekawo wennyini kweyo ennyumba nga yazimbayo ennyumba ye nga nnene era ne kakati weera erayika bulungi nga nnene kati nga mwe twadda eno twavayo ne tuddeeyo wansi kati nga nze mwembeera n'oyo mwana wa maama ne bano baabaana b'abakulu we bajjanga akuwumulanga we babeera oyo bra omwana w'omukulu omulenzi yali alina omukyala yali yafunisa omwala olubuto kati nga n'omuwala yajja n'omwana nga bonna babeera awo kati nga buli alemu ajja alemeddwa ajja n'abeera ebisenge byalimu bingi kati nga nange bwe njijja okuwummula awo wembeera kuba najja empumu naye nga we mbanyonyodde nti oluwummula olwo omwana wa maama nga yatundula vanira misasozi yasooka n'ajja n'atunda vanira nga siinawo nsobolagana nasigaza omwana w'oyo brother waffe oyo omuka brother waffe yagenze kusulako oli omwana gwe nabagambye oyo anko waffe muganda w'oyo maama naye mutaata yasooka n'ajja n'atunda vanira n'agenda mu kisenge kye n'addayo n'akomawo gw'okubiri misasozi ekisenge tekyaliko njigi tebyaliko njigi byalinga open n'akoma misasozi ogw'okubiri n'addamu n'atundula nange vanira misasozi n'akomawo gw'okusatu n'atundula vanira misasozi na breedinga nze nga sibimanyi nti omuntu babeera like nga onagamba nti vajinteye bebuddeko misasozi nze nga sikimanyi era namala kugenda nga nkula nendyoka ntegeera kwe kujjukira nti oyo brother wange yenyini yatwala vajinteyange imagine misasozi ekintu ekyo kinuma
chinuma Mr. Sos and to make matters worse. Mwejaburia mas ye yali ko muko. Pana Mr. Sos chinengereje chinuma muko mutima. Omwana yatondula vivanira Mr. Sos okuva. Newe na bleeding Mr. Sos ya sigala achatondula vivanira. Mr. Sos nga follow minga mugamba. Pana ngendeka ndeka nenga tawuya Mr. Sos nagendokera kumacha nga bleeding okufa. Simanyi bwachi bleeding. Holiday ya guwako, ninzira yo, ilia wajaja. Deni, chila yika ndoza muholiday ya vange yo kubiri, ndoza wemba nyonyo, dewe nagendera. Misa sozi, obaza kwa katine mabega, nalimbi koye, nga wemba gamenti, bagi ndo kunga amanti, ogendo kule vichi vichi, nasanyoka, nalinjaga lo kusoma Misa sozi. Kuba yiva ngambanti, okusoma kule dewe nakaba, nalinjaga lo kusoma. However, naina mkudalu, ngandi stubborn kusomero. Nenga tamagezi nalina. Nalistabon nga nina peer groups sezo kusomero. Nenga atenga ndi mugezi. Ate gudo nafunti nalina soma ndi muto. Misa sozi saga na koze mbera ye waka nalingi koye. Matulia mungu. Mungu ya ndi wadewa naenga wa mumpa naenga umkaza akweka ni mungu mitisengi. Misa sozi ngu umkaza ene mtisengi. Ojaja wangaka dieta ina seyo ne waka. Jeje angabira wakatalima angane kula tachia kula jeje afenga ya kadiwa. Ngaba mwagala jeje afenga msumi wadua. Ngaba ntubaje kampalo kufawa na uwa na asone duwa anga kadiwe. The following day na jana gamba tata we na mgamba tata. Mwana fiza ganyi. Muganda wange na mwagere nyakubo rode wali wa mwumanyi. Kuwa wabaganda wibambi wajanga kone wa mwononya. Walinga wembaga mbindi mwivanyi maruo kwezula vezula. Bambi bambala ni wako mao. Naba nebamuteka mu motoka naba twale watatawe abalage ku tatawe sokati eyo mu kikaje bazala mama bakoja bano bali babamanyi nti bano baganda baagundi mu mama ngabe manyana nikakati babamanyi bamumanyi kujoyo kuba yesigala u jeje namugamba baba kujja wasaze wange namuwerera twali bizibwa mtwala kuleche amuwerere esasoze kumbe manyi je bantu ala naye nasirika. Kwa nangi nalinko uye, nenga kangendeko ne Kampala. Uwa itawu na kongabili, matemana baku mchima, umami ya inu kukuntu alando zangatana baku vera redi. Bambi umano yunalu ala, une ya semba yu kufa mamali ukafe. Na mulu alia na vera kuchitanda, umami nyini mkatawuni. Like 4 days, kati umami bambi ya joku mchima. Nga onumama umulala, nga sindika boda mchialu, nga yumbaga menti wali wali. Ebukoja wafia ujeja manyikidwa nyo otu kwa mamakatawuni. Nga bode mpikinga. Nga urede ya bali wabagambi danti bantu wala wakoja wange vichivichi. Nga bode tuke wakanga wabagamba nchimie mwana vichivichivichi. Ntie urede bali wabagambi danganete gesenga ninya. Nga bantu wala mkatawuni mama yali mudwaliro. Umana yali murade. Nenga bali wamusiude. Misa sozi. Nsemba yo okulaba mama wangi. Not knowing it, siri damu kulaba ku mama wangi. Up to now. Chinuma. Bana ina bawuliriza munansonyiwa. Naye nga enakubulira ennuma. Nejjusa ekigambo kyonna nga mama lwaki wanzaala. Nayina ebintu bingi eby'okubuuza mama. Saasobola bimubuuza. Obaza ako katini ya mamega, muna sonyiwa, ebimu, silo, sibi ya da, sibi ya miaka mingi, misa sozeze sili mkulu nyo, na ye, ebimu njijukila ujibu, sikuwa mpise mubiji, misa sozeze sikulide kuwantu, ni mbala u mwaka. Chinuma, misa soze, kujia wange, yandi wadenga kujia, yandi wadenga mkanda nge, yandi wadenga tatawe vuna, abantu wabandi wadenga wali. Abinganda atenga bebagala kwesa advantage ate pako batundire nange vanilla chinuma wenyewe zebintu ebemisa sozi binuma nasanga mama wange bambi nava mu dwaliro omwami yali already aze omwami amujukira bulungi mama naba bambi mu dwaliro ne tufuluma noli mama omulala ne omwami yali ku bwangu twali nyana basi chenji jukira bulungi. Nga mama, umami yali kuwanga, nga mbasibula mama otu gende. Nga mama, gamba mama bayi. Nga mama ayumiri dakuto umwana. Mama ya kaba. Zeno ngadi mzeni kufunga sikawa. Nga mba, asita yenda Kampala. Mesu mze. Kukwe mluni kwa ugendo soko kukwe
gwe guli ngogwe kwe kwa luli nali muto ate bantu ala butwaza ate na duka yonga wembagandi na mama asigala imiride nono mama omulala ngo mami angamba yangu wanga tutuka nga tusale kubo tugenda ku stage na mama basigala eno kubo nga bayimiride nga mama akaba kubana nagenda otambula kimu bigere okutunula manga mama nagenda omuga mama bayi nga mama akaba naye nga kemali mama ebimukaabira nti kuba ndigenza kukola bwawe sigala ku myaka emito nali muto ngaemyaka egyo tegisobola kukola bwawe sigala nkasaza entuuka omukono kumpi nga ku Colony Hotel abamanyiwo obako ku Colony Hotel ne beeyongerako mu maaso omukyala bwe yali abeera gwe nali ngenda okolera yali musawo akolera Kibuli yali lubuto by then then ngayagala omwana gw'anaabeera naye atuka okuzaala ngulwedde mmanyidde nsobole okugaza omwana nabeerawo for 2 months mama n'atandika okulwala n'alwala nga baŋŋamba mama talina ssimu naye ng'akubira bbaawe ono yali agala otunda nange vanira tata abaganda bange ng'agamba mama omulwadde nga nebba nengenda ku bino bikolo bokisi nengamba mama mulwadde mama omulwadde mama omulwadde naye nga sena ntandika ogamba omukazi wakange nendabe ku mama nga n'okumanya tamanyi obamu naye ng'ono mama omulala amukubira omukazi nayogera namuga mulungi a kyasaze nga nkola mama bwawe nabwadda ku kitanda waawe nabwakomawe wakabwe naye nga mbeera mbi ayina oyo omwana omuto mwesasoze mpeza emyezi esatu aweebwa oyo omukyala nasembayo okubira oyo omwami nagamba ye waki tojja n'olaba mama wo mama omulwadde nnyo agenda kufa bwati yazise n'okuzirika nga nkomawo omukyala nga nkaaba ate nga saagala mulaga kuba yali yabiŋŋaana ebyogendanga mu makolo bokisi aga obanga oyagala kuba ojjanga wano nekwesimula okubira maama we naye olw'okuba nti nalinamu okutya nagenda nga ne nebba sente nazibeeranga nazo kuba yantuma nagulanga amazzi nga kufikako ebyo bibiri bikiyandikiranga ssente oyo omukyala bambi teyali mubi maama afa omwana yasooka okufa yafa lwakubiri nga olunakumala emyezi esatu naye ssente bamugamba nga tazimpa azimpe engalumu kati mpeza emyezi esatu maama afa omwana afa yafa lwakubiri maama nga naye ali ku kitanda maama afa olw'okutambula esinza kwerabira nga no mama omulala gwe mbagambako era ye yamujjanjaba y'omu ku abo abamuliko era mbaana bajjajja maama oyo ye yali omu ku bakwano be nga bonagaa nti oyo muganda wange ate mukwano gwange y'omu ku baganda be era y'omu ku bakwano be bali basinga omumwagala nga era oyo maama gwabuliraku ekizibu kye maama afa oyo maama akubira ono omukyala amugamba maama wo oyo afudde naye tomugamba baagala bampika emabega baleme kuŋŋamba ng'ono omukyala gwe nali nkola naye gwe nali nkolera ng'afuna omuvubuka wa neighbors bali bamuyita baswa ng'amugamba amunyonyola amugamba ntwale ku bbaasi nyenye bbaasi biki bikyanninyise kuba nali simanyi Kampala nga ye oludda amugabe maama nga afudde kyokka ono omuvubuka ye teyaŋŋamba enfakiti kale okuŋŋamba tekyanadde kikulu naye n'adda mu ttawuni nanneetoolooza kati oyo omukyala yali ssente zonna bambi yazimpade yali ampya emitwalo oba gyali etaano etaano ssente zonna yazimpa emitwalo gyali 15 nemvubuka ngamba mpulako 15 gyazikuwanga okomyewo obusiru nga nzikwata nzimuwa ngatuukamu kataano ngamugamba mama wange mbadde njagala muguyeko ka leediyo mama wange yali ayagala nnyo leediyo kamuguyeko mama wange ka leediyo ngamba nedda togula ojja gula ng'otuuse ewammwe mu katawuni amuganedda kankagule nga buli kantu kendaba muga kanguye kano maama nga ganedda togula nga simanyi lwaki ankugira nikyemuga kangulire kangule kale ku migaati ntwalye maama ku mugaati nedda togula mukati ogenda kutuuka nga gufudde wala nnyo nga nkugira bwekyenjagala okugula nga nkugira nga simanyi nsasozi maama yafa ssaawa zaali nnya bamuzikana 10 yali wakuzikibwa ssaawa 8 naye bamuzika 10 nga banindalinda kubamanyi njija ekika ekyo kyonna nga kimanyi ndi wa kkojja kkojja oyo bamumanyi kyokka nga siriiyo wabula nga bonna bonna nga we bali bonna ng'oyo maama yekka yamanyi gyeti kyokka kkojja gwe bagamba ye yavuga emmotoka najja naziika era yokuziika kugenda otuuka yaliwo nga nokaabakaba naye nga buli omu amubuuza omwana aliwo omwana aliwo naye nga kkojja naye tabagamba olw'okuba nti yalina okunyolwa kwa muganda we kkojja yakaaba saawa zino yokojja ne wandaba akaaba kozi nafaanana nnyo maama wange n'ennaku gye nzize mpitamu byonna nga bibabimanyi bingi musasoze
nenga bona bagamba ajja ajja nenga kujja tamanyi obandi ruddawa naye yatuka kuvaawo ngukuzika kwedete yasula naagenda nenga naye aninda njiji nga sirabikako kumbe omvubuka yamala kunetoolooza paaka yanninyisa saa zaali 8 kyokka nga zibaziika bwe nninya bbaasi nebeera omwona eryoka ejjula natuuka mu katawuni saawa zaali 12 ngenda otuuka mu kyalo gye baziisa maama saawa emu na maama baamuziisa edda naye ntegeera ntya ennaku ebuma ennaku yannuma enfa ya maama wange yannuma maama engeri gye saamuziikako maama engeri gye nnaku mu bbanga nga mmulabye maama yandekera bingi bye nalina omubuuza maama before kwawukana naye nga akyali eri ewa bbaawe gyenkugambye eri mu kyalo ku ssomero nga bwe mbagambye navanga ewa jjajja nigenda ne mmulaba kukozi twalinga niya naye nga si nnyo jjukira ekyannemesawo ono bbaawe kungamba nti tula tutule tuompe muwalawo abuuzaako olumu maama nemugamba naye maama mbazaako mabega kati naye maama taata wange ali luddawa nagamba taatawo bamukuba amasasi n'afa yali ava Nakasongola obanga ajja Masaka yali simanya yali mu kibinja yali akulira First Battalion none babakuba amasasi ye gwe baasookerako kuba yali mukulu nemubuuza bamuziika wa nagamba nange biwanvu nemugamba ati sintwala gye bamuziika maama ndabe ku taata wange mulimeko ngebyo nno mbimubuuza ndi muto nga bwe mbagambye nti nali 15 maama yakaaba nagamba nja kutwala sinabafuna sente mbeera naabwe ogiraba nga kitufu teyalina n'ezokulya nga zimwekuyampi maama namuvaako kozi nali manyi bwali kula ndituula nemukaza nemugamba maama kitufu ntwale wali kitange biki isasozi nalina ebyokwebuuza bingi maama ng'afudde kyekintu ekyasooka okunjigira nga ntuze nenkakasa ddala nti maama bamuziise wano ennaku yannuma okukakasa okufiirwa kwa maama wange nasooka nengenda ewa maama omukyala neiba nagamba maama we yagenze mukyalo yafiiriddwa muganda we nenvaawo nengenda ewa maama owokubiri nti ebiseera ebyo bwe nabeerera eyo baali bamanyi abo bamaama nabeeranga ngendayo nengenda ewa maama gundi nengenda ewa maama gundi nti ye wantu gyeninga gyembadde waddeko ebukojja bwange era bamaama bonna bamanyi teri atamanyi era ogamba bugambi ono omwana wa gundi atamanyi bamanyi bonna kozi bandabako okuva mu buto nzizenka ngendayoawo awo namaama wafiiridde so bamanyi bonna era nga ne bamaama abo mukatawuni bwe nasomeranga nga bonna ngendayo oluusi n'ogendayo olyakuwa ekumere olyeko enjala ekulumule okwogende mu kyalo ebityo nengenda ewakojja omulala naye ne bagamba nti abaabo bagenze kuziika mu kyalo bafiiriddwa kati mbanfu butukayo ewakojja genda olaba abaana nga they are coming nga abaana bangi jjukira nasomako naabo bwe bandaba abaana bali bakyanji jjukira te something like if erimaze nga bwe mbagambye sinali maze e Kampala ya nga abaana be nali nsoma nabo bonna abaana bandaba ne bakaaba bwe kwali n'omu eyali best friend wange mu ssomero omwo bandaba omwana najja nangwira n'abalala bonna ne bangwira esasi nategera butegeezi ekintu kyanjigira ku ssaawa eyo obwongo bwakomawo ensonga kyo omukazi ono angambye genda olabe ku maama w'omulwadde ojja kudda ennaku nga 2 muli mutima neŋŋambaye yaŋŋambye gendwayo ku maama ojja kudda ennaku nga 2 ng'ate baŋŋambye muyi nnyo haukamze nti maama nyinza omuleka nga muyi ate neyenkumawo jjukira no bawa maama we namukubira nga yaŋŋamba jangu ojjanjabe maama wo jangu maama wo omulabe ku maama waakubuuza maama wange yafa ndaajanira banange maama wange bagamba mu kukutuka bona abaaliwo bamaama basatu ne bawe yafa akaabira nze andovichi yaleka abaana bato omuganda wange ansirako ddala yali wa myaka 5 omuto asembayo yali wa myaka 3 be baganda bange saawa zino bakula naye yafa alaajanira nze olwokuba yalaba nga ndese mu bbanga nga talina wandese kuba bano bo kitaabwe yaliwo era ye yamujjanjabanga wadde nti sente tezaali z'amaanyi nnyo
kubaja jomusajja na iya participate nganga bambi mkujanja wa mwalawe ni baganda vivano mchitawe nga wimba gambi nakawa abana bafunira boda omu mkwano gwange na ngende lako patuka mchalo nga sawe uzemu nga butandiso kubango bukwata bulie yanda banga ya kawa natuka angira sijikita ndia inzo kubama machali mulamu Ola natuka banku atakumukona abantu ala mu nyumba. Jukira abo kyaluba bakyaliwo abe mwemba gambe family nene ba mama we bali bakoja we bali mu nyumba samula bamu obukose nali manyubo manya nti bamuzise kuba family ya basilamu nyo. Ebijja nali manyubo ebiri kubamba gambe naberayo. Sawa zali biri nakaba nga sikebera nakaba. Jaja ya mbogolirango, mwana angi mleka au mle mirembe, mwana angi mleke, nenga fogulumi. Mr. Sosa, nandaba mama andisi mumbanga, na wenja minafugesi mama wangi. Mr. Sosa, enda kuyanduma, enda kuyandi nungi, mianda mbisi mumba mayandi wandemu na kunaenga wali, nani mukawi denga kubizivu na ngumia, mama ya hii ya anga mumbera, kulaba ngambao. Kozi yali amanyi ndi ye mama ye tata ye yali amanyi misasazi nga ne baganda benyini bamubuza nayo mwana ono wamusalawa era right now bakoja bange ne bamama bange bamanyi tisina tata misasazi nakaba ndalaba nga nsigadde mu banka yendi mbadde nkola wa nsigalo siteredde Kimanyi ne mama yafa akaba kuba yalaba nga sitebedde mu nsi. Kuba yafa akaba bakugamba yafa akaba. Mama wange yali amaze ennaku ssatu nga talya. Olwokuna yazirika. Gonda. Mbu yadde engulu ekiro. Kufa ndi oba bukya. Nagamba maama oyo gwe mbagambe gwe yali akwatagana ennyo naye mutaata we. Namugamba baaba. Tuyanjagala lya ku nyama enjoki. Mwana nagenda mukatale namugulira obunyama obwoki bubiri nabuleta nabo mwana abulya natula nabumalawo kyokka nga amaze na kukatale tayogera byabumalawo namugamba baba ennyama ewoomi we bali kungulira nnyama namugamba kali namwana y'omwana wange nayogera erinnya sikyaliyogera namugamba tofaayo mwana ajja kuya bulungi namugamba b'omwana nga nnuma Mwana ange yandise nandabako naye mbu ng'atudde ateredde anyumya naye ng'amaze ennaku nga mwi abwe bategeerera nti agenda kufa awo yamala okwogera ebyo mbu n'akaaba ono maama namugamba omwana nkuba essimu aligenda kujja namugamba agenda kujja nti kale nabwe yandise omwana ange ne mmulabako maama yaddawo ne yeebaka wayita eddakiika mbu nga ssatu ng'atandika okusitula amaaso teyaddangu bwe tukomye nga Bambi mama wa sister afudde. Njalo sige kifaananyi omwana akula awatali mama awatali tata. Love story eno tolina w'ogitegeeredde mu kitundu ekisooka. Love story netandikira mu kitundu kyakubiri. Kwegamba enfuuzi singa abafa baali badda baligambye nti katukomewo tununa abaana baffe. Manyi nti obadde owuliza story eno ng'ogezaako bigatta n'ogamba maama oba n'obwana bwange bwe buti bwe buliba oba bwe biti bwe biriba ye bannanga oba ki ye bannanga oba binaaba bitya kwegamba ng'ogezaako bigatta ky'ova olaba ogamba nti oyagala okole obwana bwobe ng'olinawo obutadde oba w'obulese naye ekibuuzo ogenda kuwummula ddi ebimu twetaaga bwetaaza ekitandikirwako ate abantu kye batatwala nga kikulu nga besiki emu ku nkulu kwekulaga abaana katonda lwaki ngambye nti okulaga abaana katonda njala tukkirize nti katonda ye muzadde omukulu katonda ye taata omukulu katonda ye musumba omulungi katonda ye mulungamya omukulu katonda ye musomesa omukulu katonda ye musawo omukulu katonda ye mukulembeza omukulu tetumanyi ddi tugenda kuwummula Wagenda kucheyo iyo bulamu oli Uganda ogezaako here and there neto manyi kalenda yo bwegamba kyenva ngamba nti abaana bano nga Bible bwegamba nti manyizo omwana omuteku eri mugwanira okutambuliramu ne wankubadde ne bwali banga akaddiye tali livaamu zendoza nti eyo mpeke enkulu gye twetaaga okusiga mu baana but it is unfortunately
ani agenda okusiga empeke eyobwa katonda mu mwana nga naye nyini nyini aina underdose kati awaliwo mutawana togenda feeding mwana kyotalya naye ate tusobola okutandikira n'ogamba well bwe mba neepimye spiritually ndi ntya era nyinza ntya okwongerako kati awe watandikirwa okubaako kye tuyinza okukola njala kutegeeza nti abaana waliwo abategesa abaana ne batabategeka waliwo abalinga waliwo abategekedde abaana ne batabategeka ne wabeerawo abatategekedde baana ne babategeka waakiriko omwana ategekebwe ategekebwa ye mwana ayigiriziddwa okubeera mu nsi oba alina oba talina oba birungi oba si birungi embeera embi bwemugira alina engeri gy'afaafaagana nayo tekitegeeza nti temukuba naye alina engeri gy'adiringa nayo nga ndala ate embeera embi bwejja nayo takyamuka taggwamu talowooza nti kati obulamu bwe butyo aba asuubira obulamu bwonna kati ng'asobola obibalansinga ti kino kirungi kyekize ate bwekiba kize nga kirungi kitegeeza nti n'ekibi tekiri wala obulamu tetugenda butambuliramu nga buli soft bwe buti pakapaka oyo ye mwana gwe bategese naye njala bategeeza mukimanyi nti abantu abasinga obungi olwaleero bwe twessa ku minzaani abasinga mulimu okutegekera baana I am not that expert when it comes to parenting. I'm just using the examples, the experience around me. Naye mukimanyi nti abasinga obungi tuli mu kulwana kulaba nga tutegekera baana ne twerabira amakulu agali mu kutegeka abaana njagadde gikulekera nga challenge. Tekitegeeza nti ebyokutegekera omwana bireke. Naye njala kutegeeza nti Katonda bw'anaatuwa ekisa nga nange nkyesabira Katonda bw'anaatuwa ekisa n'obaako ky'otegekera omwana naye n'oba ng'omutegese the biggest percentage is kutegeka mwana smallest percentage ne bwafunayo ka portion Katonda bwe kati ak'okutegekerwa ne kamusanga ng'ategekeddwa ebyo ebigambo bibiri bw'ona obitegeera ekitundu kino ekisooso ojja kuba okitegedde abasinga obungi amaanyi tugatadde mu kutegekera baana naye ng'ate okubategekera si kyekisinga okubeera ekikulu ennyo mu bye basinga okwetaaga kye basinga okwetaaga kwe kutegekebwa manyi nti okitegedde nkuleseemu effumu nga weebuuza kati nkole ki tandikira awo oyogere ne Katonda mubuuze how do I go about this but I am telling you it will only make sense it will yield some results or good results after working on your relationship my relationship with God why because when it tries to come when it tries to communicate to me to you olokuba waliwo relationship that communication egenda blaming abulungi egenda communication egenda kutambula bukwakku Katonda ajja kwogera nawe ajja kulaga ebikulu by'otasobola kufumintiriza naye nga relationship yange ne Katonda yesooka oyinza okwebuuza how do I go about that ne bw'osirikira bwe tunamugamba I think these words zigezaako okukola amakulu mu bulamu bwange but I don't know where to start I don't know how to go about it munnange njala kutegeeza eyo ngeri emu ey'okuggulawo empuliziganya n'enkolagana ne Katonda He will find all possible means. The first means, ibadeno. Katiwala yobukulu wacho. From there, God will make a way wotasubira. Biola bange bitasoboka bijja kusoboka. Kati chobo ya yanina mulamobu. Ngoli Uganda olimu bulilibo. Oli kumulimu go you're driving it or you call a delivery. My brother, my sister. Oli mudwaliro, oli mukulabirira abakadde. Oli mukwoza ebintu by'omuwalabu. Okwala obuliri okwoza engoye okugolola okusimula. Mention it. Tukole kwekyo nze naawe my relationship with God kakati relationship eyo bw'eneebeerawo Katonda agenda kubeera source kwetuyonka kati abaana be tuzaala ffe tugenda kubeera source bagenda kubanga tubalaga oli gye tuva kati onoobalagaani gw'otamanyi gw'otategeera nsaba mukama akumpeera ekisa Katonda omulungi ow'ekisa otusaasire tutadde amaanyi mu kukola sente here and there tubeera ne sleepless nights kubanga abaana tetwagala bayite mu bulamu bwe twayitamu which is so good naye oba oli awo obumu ku butono obutuyambye zempeke bazadde baffe ze baatusigamu ezo ez'okututegeka newankubadde nga zisanze okusoomoozebwa okwokubanga tusanzeewo embeera y'obutategekerwa wamma ne tuyiriba bubi nnyo naye okuyiriba kw'omuntu ataategekerwa
nga yategekebwa kulina enjawulo. Ekyo kikuze munze, okikuze moyo alaba sho, atandikire wano nga anoonya ekiddako, naye nga takinoonyeza wala nga akinoonya eri ggwe. Bwajja gy'oli, mutegeeze, mulage, asobola okukwawula mu maloboozi amangi, agezaako mmuwuliza. Obulungi bwa kisaa kyo bitubeerera ne bulijjo. Tusaasira obutali butuukirivu bwaffe. Tetutukudde, tuli bakyafu in mind mu ngeri zaffe, ngeri zonna ez'enjawulo, tuli bakyafu gy'oli. Naye tukuze n'okutukuza okwa Kristo Yesu Mukama waffe. Bwe tubisabira and we all say amen. Kama akunjagalire.